Tolekede deep politics. Kano baka itagazi obwongo. Obo osanga Kyagulanyi Ssentamu Ssenga tebamu babu wangu zigwe. Mubiri abiri mugumu. Obo osanga singa sawa zino tuliku chapter ndala. Na kugamba buli w'olengera ekisiraani magama ganyo. Wayinza okubeerawo mu kisaawo nga gwekwese. Nkubuulira. Abantu bonna bonna Kyagulanyi be yali ayingira nabo mu gavumenti empya. Walai bonna bali wafu. Singa Kyagulanyi oba yafadda. Kuliriza kankusomere lisiti. Kuliko mpuga de mapuga. Oya inzo leka Kyagulanyi. Kuliko Abedi Bwanika. A inzo leka Kyagulanyi. Kuliko Kagabo. Kuliko Muwanga Chivumbi. Kuliko Joyce Baagala. Kuliko Lulume Bayiga. Lubega Segona. Kuliko Semuju Nganda. Kuliko Teddy Nambozi. Kuliko Mukasa Mbide. Kuliko Alan Sewanyana. Kuliko Kazibwe Bashiri. Kuliko Lumu. Waliwo Elias Lukwago. Waliwo Joseph Sewungu. Waliwo Muhammad Nsereko. Njagalo ngambe. Nti walai Uganda yali kozechi yali teredde. Walai twali tugenda kuva mubi. Tudemu tulinye mubi. Icho nchikubulira. Senga sawa zina katabo kachuka da. Senga Kyagulanyi bamutaddanga bekwasa da. Nti Museveni yagenda okuvaako nga amaze mu obutwa. Yafabibye. Yafabutwa. Museveni yali amusse. Senga sawa zina abatufuga bilala. Senga Uganda yagana okuterera. Njagala ovuga obwongo bwogendeko mu Burkina Faso. Waliyo musajja bamuyita. Bamuyita ani ono musajja. Thomas Sankara. Thomas Sankara yawamba Burkina Faso okujijja mikono gy'aba musibira mubwa. Walai Thomas Sankara nga ayina ebirowoozo n'okwagala eggwanga lye n'okulaba ng'eggwanga lye litereera. Era yafuba nnyo yafuga emyaka ena gyokka. Emyaka egyo ena. Era omusajja eyamuggyako bamuyita Blaise Compaoré. Simanyi Blaise Compaoré. Blaise Compaoré n'afuga Burkina Faso okuva mu 8 mu 7 mpaka mu 2014. Yafuga naye nga ye yatta Sankara. Bivaayo oluvannyuma wano. Ndi ate nti oye yafuga ndi ate ye yamutta. Nkubuulira. Leka nkubuulireko. Senga Kyagulanyi bamutta dda. Sankara yayingira ne bampuuga beeyo. Bamuhammad Nsereko beeyo. Bamuwanga Kivumbi. Nkubuulira. Be yayingira nabo mu gavumenti. Ng'ebigendererwa byabuulira birala. N'ebigendererwa byabwe birala. Nga tebayinza mmuleka. Bali eri abasajja. Bwoba oyimiridde ng'ogamba mbu kutereeza bo kibaluma. Bo kibayita okutereeza lubuto lwabwe nga lukuse. Ekyo ky'oba omanya. Bayina omululu mu kufuga. Bayina omululu mu kwagala ebyobufuzi. Omanyi bagamba waliwo enjogera egamba nti tewaliyo mukulembeze mulungi asinga oyo atayagala bukulembeze. Oyo atabwagala nnyo ye mukulembeze omulungi. Naye abasinga okwagala ennyo obukulembeze. Olina gamba nga yaalwana kulaba nga afuuka omukulembeze. Abantu abo abasinga bonna babi. Era mu NUP mwegendereze nnyo abantu abo nga b'ebigendererwa byabwe bikusigala mu bifo. Kusigala mu bifo. Abo si bakulembeze balungi. Nkubuulira. Tebabeeranga ko bakulembeze balungi. Naye ffe ensema zetunyigiriza Kyagulanyi ensema zemmunyiga. Ebyobufuzi ebibaddewo abantu bimaze munyiga nale tuka naga naye nange kanzije mbyetabemu. Yaliwo nga alina kapasite byetabamu. Amagezi yagayina. Naye teyabirimu. Paka we bamunyigiriza. N'asalawo naga nti the only option kubyekwatiramu. Fenna fenna twatuka akaseera ne tugamba kati option esigadde yakwekwatira mu nsonga zino. Naye abasajja abo nkugambye. Waliwo omukisa gw'amaanyi nnyo okubeera nga Kyagulanyi. Wali erisi we yafuukira omukulembe. Uganda teyali teredde. Tewaliwo Katonda kyakola nga tayina nsonga. Newankubadde Eva tubeera mu kumunenya. Gaziya nnyo obwongo buli olaba awali ekisiraani. Ye, respect.